Kuwerekera Kato. Olunaku lukye. Mwebale nnyo byonna bye mukoze, mwebale kubeererawo Kato. Honorable webale, mikwano gyaffe gyonna mwebale, aba Solida mwebale, aba DP mwebale nnyo, ba MPs mbebaziza. Njagala okwebaza General Katumba, webale nnyo okuva Katolo yafa woli woli. Abantu mwenna abazze lwa Kato, nga bafaanagana. Kato abadde musajja mulungi, ate abadde mulungi. You guys, Kato temwamutegeera butegeezi. You did not understand Kato. Tubadde ne Kato, byonna tubikoze. Ndi musanyufu nti buli Kato kyeyayagala yakikola. Ekintu kimu ekyamulemye kyatakoze ye Film City, tujja gikola. Nebaza bannange bano bonna, Segawa webale, Ashraf webale, Mariam webale, Abbas oli eyo manyi oli, Honorable Ndawula Misaaki. Twasinkana Kato nga tuli baana bato ffenna nga tukola rehearsal ku Bristol, tusinkana ne tukola ne tutuuka wano. Kato had big dreams. Ana mukyala waffe, tukwagala era tujja kubaawo. Abaana baffe, Conrad, mwena n'abalala, just be sure we'll be there. Twatta omukago from the beginning nga tutandika okukola, ebirala byajja, but from the beginning nga tutandika okukola tusalamu tubeere ffenna. Mwebale nnyo is all I can say to all of you here. These people have worked for the last 7 days tirelessly. Tebeebaka, buli omu avaawo omulala waali to ensure tutuukiriza omukolo guno the way we have done it. Njagala okwebaza bakama baffe aba CBS. Thank you for giving Kato that opportunity to explore and show his talent to the whole world. Kato ye front runner bulijjo bwe tubadde. Nze nvaako mabega, gwe aba oli kisibo, oli kitiitiizi, jangu tusonge. Ayibadde n'engeri emu yokka, tuyingire tubiwambe, tuyingire ku CBS. Wegenda obisome gobi obisome bye tubiwambe. Era oluyingira bwati nasambasamba ebitebe mu mwoyo ogwa programs director, tubiwambe. Ye bwetyo bwe tubadde. He was a strong guy. Mbebaza. Bwatyo bwabadde, kandi kati genda kuwamba parliament n'agenda ye bwatyo, era bamumanyi bwabadde. Tusaba Mukama Katonda amuwe ekiwumulo ekyemirembe. Nabaggala naawe sister waffe, guma, wetuli. Tulina kirala kyetusobola kuwa Kato okujjako okuyimira ku ideals ze zonna ne tutuukiriza ne dreams ze ze unfinished, and which we will do. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Mukama Katonda mwenna mwenna, buli omu amuddizeewo, buli omu amuddizeewo. Twebaza Obwakabaka bwa Buganda bubadde naffe ebbanga lyonna, myaka kumpi abiri n'omusubi okutuusa kati. Kama wange Katikkiro, obubaka obutuuse era obatwebalize. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Mbegayiridde, bwe tuba tuddayo tuvuge mpola, tuvuge mpola, tutambule mpola mpola. Mwenna mujjukire, take a picture of Kato and put it in your room, please. Obufaananyi we buli, muteeka awantu. Keep him alive, keep him alive. Anything Media.